La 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 yazukira mubafu ye mukama buliru limi ratule nti Yesu Big Church mbaniriza enkyaleero mu services zaffe zino olwaleero services zaffe zanjawulo tuzikwatira waka mu maka tetusobodde zikwatira wano olwaleero Big Church era nga bwotuna wano obutebe bwonna bwerere naye nyimiridde wano mu service nga mu service yaffe eno nga tugenda gikwatira waka yagala kugamba gooli otekedde okumanya nti service y'olwaleero tugenda kugikwatira waka kyekiseera Katonda kyatuwadde okubanga tuli waka. Njagala tutwaleyo dakika butono nnyo tubeere nga tusaba. Lwaki akaseera kano service ya leero gikwatidde waka? Ke kaseera Katonda wa mukwano gwange wakuteekera ku kigezo alabe ddala omwagala service eno ogenda kubanga weeyisa otya ewaka. Okiraba omanyi waliyo ekyandika ekigaa nti abantu bano bazzamu ekitiibwa kya mukamwa naye ng'emitima gyabwe gindi wala nnyo. Okiraba mbu emmeeza yaabwe kyeva bafuukira akakunizo. Kati olwaleero saaviise tugiri naawe waka awundabira olwaleero tulina waka Katonda ekizooka akutunuulira alabe ogenda kweyisanga bulijjo weeyisa mu saaviisi. Olina akaseera kano obudde buno okubuweera ddala Mukama noga nti olwaleero okuva ku ssaawa 4 paka ku ssaawa 7 wenkuŋŋaanidde waka wange tugenda kubeera ffenna tuwulire ekigambo tukuŋŋaanidde wamu. Eno saaviisi kino ekintu ekyazze ono coronavirus oyinza okuba nga gw'okaaba ng'oyomba naye Katonda afunamu. Okitegeera kubanga kati olwaleero waliwo bataata abadde batakyasabira waka na bamaama olwaleero mugenda kusabira wamu. Abaana abadde besulubabba ne badde eno ne badde eri nga temusabira waka mwenna olwaleero kino kizze musabire wamu. Katonda akola ebintu bye ng'alina ekigendererwa. Katonda talina kintu kimugwako bugwi n'obudde buno Katonda yabuteekateeka nga abumanyi. Abantu abamu twali tutandika zino small groups nga tandika okutambula nazo nga tetumanyidde ddala lwaki zitubeerako. Twali tutandika okuzikola nga tetulaba nsonga lwaki zitubeerako naye njagala kutegeeza Katonda lwe yali atuteekateeka gwe nange akaseera nga kano okubeera nga tusobola okusabira mu bubondo bwaffe obutono okusabira mu maka gaffe eyo gwe ne mukyalawo olwaleero mbeere nga musobola okusabira awamu. Kakati mu nsi nga Italy yo kati bataddeyo neteeka. Okiraba teri nagenda ku streets okutambula ku street emboko zinyooka poliisi n'amagye gali ku kkubo okwo atambula ku street yali emboko ze kitegeeza abantu balina munda mu mayumba. Teri nagenda mu katale teri kutambula ebyo tubadde tutambula. N'olwekyo njagala kugamba weeteketeke naawe oyinza okuba nga ogenda kumpuliriza buwuliriza amanya gange nga leero gwe mulundi ogusoose kawogenda okundabira amanya gange nze Jona Gashiboni Kawere. Oyo tugenda kujja nammwe emirundi ebiri ngenda kwogera nammwe kubanga tuba ne service ez'enjawulo ngenda kwogera nammwe abooluganda ate ngenda kukomawo n'abasavisi oluzungu nammwe njogere nammwe abali mu Big Church nga gwe mwana wattu oluganda toluwulira era naawe tosubwa akaseera akaddako. Ngenda kwogera namwe mu kaseera kano katusabe. Katonda waffe w'ekisa, Katonda w'amaanyi, Katonda w'entiisa, Katonda ajjudde okusasira okunene wayogera naffe mu kigambo kyo. Ebbanga lino lino obadde oyogera naffe n'otugamba tutandike okukunoonya tuyongere okufuna ennyonta ey'ekigambo, enjala si ey'emmere naye enjala y'ekigambo.
katunavuwa ekisa nga tetumanyi nti otuteekerateekera ekiseera nga kino tukusaba otwongere okukutegeera buli muntu yenna waali akwetegerere nga ye mu kiseera kino mukama sisingana emitima gy'abantu bo obalage nti kyaki sibi ebizimbe byetukuŋŋaanira naye kyaki yoyo omuntu omu abantu bano banyweze obawa amaanyi obakozese olunaku lwaliro nsaba ekigambo kyo kibe kyamazima ekigambo kyo kituule mu mitima gy'abantu ekigambo kyo kingire mu mitima gy'abantu ekigambo kyo kinyweze obulamu bwa buli muntu yenna agenda okuwulira olunaku lwaleero essaawa eno emu yokka mukama yetugenda okugabaniramu ekigambo kawabeerewo okukutegeera wabeerewo okukumanya wabeerewo okukwagala ekitiibwa kyo kirabike n'abantu bano bonna okuyita mu kristo yesu omunozi waffe mwe tusabidde amen. Kakati njagala okwogera naawe katono bwe naamala okwogera naawe ngenda kukusabira ng'omulwadde ngenda kukusabira ebintu byonna bikwatako ebizibu byewetolako byonna ngenda kubeera nga nkusabira katonda agenda kukola bulungi era katonda agenda kuwa omukisa okitegeera mbadde nkugaa nti bino ebyolaba bizze katonda yabiraba nga bigenda kubeerawo era yateeka akaseera nga kano tetugenda kubeera mu kaseera nga kano si kagandaalo nga bwoliyita eggandaalo naye kaakaseera kange eggwanga okuddayo okwetereza okunoonya mukama okitegeera eggwanga okuddayo okwetegereza okunoonya mukama kubanga tesobola okwebuuza n'ogamba waliyo abantu abadde batasobola kukuba ngalo nga tewali biyuma tosobola kusaba nga tewali balala basaba kati kino kyekiseera wogenda okubanga osobola okwogera ne mukama osabe katonda asobole okuzzaamu amaanyi katonda asobole okukusitula katonda akukolemu omulimu ogutayogereka osobole okukula mu kigambo kye ekigenda kukola ekintu ekyenjawulo n'olwekyo njagala kwogera nammwe ebigambo katonda byatadde ku mutima gwange enkya ya leero byendowooza kubanga buli wabaawo ekintu weebuuza mu byawandiikibwa kyali luddawa okiregera ekigambo ekyo ekigambo kino wawe tukiraba mu byawandiikibwa kyali luddawa bayibuli ekyogerako wa tugende mu bikola by'abatume essuula 2 ebikola by'abatume essuula 2 njagala kusoma kuva ku lunyiriri olwa 38 lengesera ngenda kulusimba 42 okukkirira awo bwe baawulira emitima gyabwe ne gibaluma vudde ku lwa 7 ne bagamba Peetero n'abatume abalala nti abasajja abooluganda tunaakola tutya olinawo wandiika ekyandikibwa kino kiwandiike big church tuwandiika kati wandiika gye ekitabo kikyokoleramu notice nga bw'obeera leero tokkiriza yadde akaana okubuzaabuza so yadde omwana omuto okubuzaabuza so wuliriza ebigambo ebyo okiraba agamba nti emitima gyabwe era wuliriza kubanga wulira olwa 7 Peetero n'abagamba nti mwenenye mubatizibwe buli muntu mummwe okuyingira mu linnya lya Yesu Kristo okugibwako ebibi byammwe munaaweebwa ekirabo gwe Mwoyo Mutukuvu kubanga okusuubizibwa kwammwe era kwa abaana bammwe n'abo bonna abali ewala bonna abaliyitibwa Mukama Katonda waffe olwana era n'abategeeza mu bigambo ebirala bingi n'ababuulirira ng'agamba nti mulokolebwe mu mirembe gino egyakyama batandika okulokolebwa ababuulirira n'abagamba balokolebwe mu mirembe gino egyakyama tulina anamulumu njagala wano tusimbewo nnyo essira kusoma bayibuli yo bikula gwe yatandise okutuula ewaka nga bayibuli ogirese eri jako tuula owulirize agamba nti awo abakkiriza ekigambo ekyo ne babatizibwa ne bongerwako ku lunaku luli abantu ng'enkumi 3 kanisa eno yalulindi ababatizibwa ekibiina ekinene nekiyingiramu abantu 3 ababatizibwa ku olwo ne bayingiramu abantu 32 ne babanga banyiikiriranga okuyigirizibwa kw'abatume ne mu kussa ekimu ne mu kumenya emigaati ne mu kusaba kati abantu bano balina ebintu byebakola byendowooza nti mukadde nga kano ekanisa ya big church n'ekanisa ya Kristo mu Uganda byetaaga okweyongera okukola banyiikiranga
kwegamba kino balina ebintu bagamba ne banyiikiriranga kwega mukadde kano twetaaga okunyiikira wekiregera twetaaga okunyiikira ne banyiikiranga bano abakkiriza buli kaseera banyiikiranga ne banyiikiranga that is one balina okunyiikiranga ebintu bino bigenda kubeeramu okunyiikira ennaku zino eza coronavirus zikwetaaga ewakaawo gwe muganda okunyiikiranga mu kusaba zennaku zewetaaga okuyingirako mu kusiiba okubeerako ewakaawo onyiikire okunoonya ku Mukama kwegamba zennaku ze batugambye tetwetaaga kutambulatambula zendowooza omwezi guno yadde gulinga ebirimu ebizibu Katonda ayagala tutwala obudde buno tubeere nga tusobola okutuula we tutudde gwe nange tubeere nga tusobola okumusaba tubeere nga tunyiikira okumunoonya bayibuli egamba ne wabaawo okunyiikiranga buli kyogenda okukola kikwetagizaamu okunyiikira ne banyiikiriranga mu kusaba mu kuwaayo buli kintu kyonna kyetaaga kunyiikira bino byokugamba lwe babadde ogamba bagamba naye musabize bagamba kale mukuba engalo kale muyimbe kale mutendereze kyekiseera gwe taata ositukeko n'omwami waawo mu ddiiro muzine Mukama mukuba engalo nga muli mu ddiiro nga temulina muntu yenna abeeyongeddeko kikulu kitwetaagisa okunyiikira kitukolera amakulu kitwetaagisa nnyo mu bulamu bwaffe okubeera nga tukola amakulu mu bulamu bwaffe so kijja kubanga kituyamba mu kaseera kano Katonda ffe abeere ng'akola omulimu ogutayogereka Katonda ffe abeere ng'atujukiza kati agambye ne baba nga banyiikiranga okuyigiriza kw'abatume doctrine ne banyiikiranga okuyigirizibwa omanyi nti weetaaga okuba nga oyigirizibwa kyekiseera kino teaching zonna zobadde oyiga oddeyo okuzijjayo weweetaaga okuba nga obulamu bunyiikira okuyigirizibwanga oyaayaana oteekawo obudde wekwatira ekiseera ky'onoosoma ekigambo kya Katonda okuba n'obudde obusoma Bayibuli osobole okukula mu kigambo Katonda asobole okukolamu omulimu ogutali gwa bulijjo obulamu obubeere nga bukyuka mu ngeri ey'enjawulo Katonda akolemu omulimu ogutali gwa bulijjo omulimu ogw'enjawulo omulimu ogw'entiisa Katonda asobole okukukyusa weetaaga okuba nga onyiikira oluganda onyiikirira mu kuyigiriza kw'abatume Katonda waffe abeere nga asobola okukola omulimu ogutayogerekeka mu linnya lya Mukama waffe Yesu olaba kyegamba so oteekwa okuba munda nga Bayibuli egamba nti ne banyiikiriranga mu okuyigirizibwa kw'abatume doctrine eno nkulu nnyo okubanga ffe ng'abaana ba Katonda tunyiikira mu kusomesebwa tunyiikira mu kuwulira ekigambo kya Katonda tunyiikira mu kuyiga kati ekiseera taata otuule waka maama abaana abo botuule gwe baaba abaana gwe bayita nti baaba ewaka omukulu obeeko ekiseera nga kati kusoma kigambo ekyo kikulu ne banyiikiranga mu kuyigiriza kw'abatume ne mu kussa ekimu fellowship okussa ekimu ekkanisa eno ya fellowship nga baatuulanga ne bafuna fellowship ne bafuna akaseera k'okuŋŋaana naye ng'okuŋŋaana kuno olwaleero tetujja mu majaaki ogenda kusigalayo ewakaawo ne mukyalawo mukuŋŋaane mu maka gammwe osabireko ewaka n'abantu bo okiraba kati ekiseera ekyo Katonda akitubanja big church this is the time lwenga tusobola okuŋŋaana ne tusaba ne mu kumenya emigaati fellowship eno nkulu ebabinyiikiriranga ebyabakuuma ne mu kusaba akagambo kanako okusaba banyabo ne bassebo buno budde bwakunoonya Mukama buno gwe mulembe gw'abo abanoonya Mukama kyekiseera okutandika okufuuka omusajja n'omukazi omusabi omukazi n'omusajja abatambula ne Mukama abanoonya Mukama mu biseera ebibi n'ebirungi okubeera nga munda mu ggwe onoonya Katonda onoonya eggulu obudde bwonna obutwala nga bwakunoonya Mukama okutambula ng'onoonya Katonda yatonda eggulu n'ensi bwe budde bw'okubeera nga Mukama omuwa obulamu omuwa ebirowoozo by'omunoonya emisana n'ekiro ng'odduka n'onoonya Katonda kyekiseera kati ekyokweyawulako
mbuuza gwe omusomesa abadde asomesa ekyo obadde osomesa omwezi mulamba guno weetaaga Katonda. Lwaki twetaaga okuba nga tusaba n'okusomesebwa n'okujjukira mu kigambo? Kubanga obudde buno ennaku zino mbi, ennaku zino nzibukamba buwulire bajjabo ne basebo, coronavirus ono okumuwona mulala nze bwe mutunulira ndaba nga n'engeri y'okumuwona si nyangu. Katonda yekka gwe tulaba nti twetaaga Katonda, tulaba nti twetaaga Mukama, tolaba wotudde nti weetaaga Katonda okubanga akuwonya akusumulula. Lwaki? Kubanga tugenda tunaaba mu ngalo, ate bwomala okunaaba mu ngalo, bw'oba ogenda kunaaba mu ngalo essimu ng'eno okwata n'oteeka wali, n'omala n'onaaba mu ngalo ne weesiimula n'oddayo ku ssimu y'emu n'okwatako ng'era ekyaddugala. Essente zino ze batuwa nazo tukwatako nkwate, ofunaako ebiri olukumi lw'ebiri ng'obalamu ng'oteeka wali. Okiraba? Kaka teri ngeri gye tugenda kubonamu korona ono okujjako Katonda yennyini ng'ayingiddewo okubanga atuwonya, okubanga atusumulula, okubanga asobola okumutujjako. Ebyo nabituvaako nga tunoonyezza Katonda. Okusaba kwe kugenda okukyusa obulamu bwaffe. Kati bano bwe baakola ebintu ebyo ne basaba aga nti buli muntu n'atya, ne wabaawo entiisa, ne wabaawo okutya Mukama. Bannaaye mu mbeera eno nkubuuze, okyanoonya kikuwala ki? Mu mbeera eno gye tuyitamu okyanoonya ki ku mukazi atali mukyalawo? Embeera eno eggwanga gye liyitamu okyabbira ki? Okulimba okyakunoonyako ki? Toba nti ekiseera kino Mukama akituwadde tweteeketeeke, tumunoonye, tutambule naye, tubeere naye, asobole okutukolamu omulimu. Okiraba? This is the time. Kino kiseera kya kunoonya Katonda, tubeere naye. Yensonga lwaki njagala kuzzaamu amaanyi wonna wooli, memba wa Big Church wonna wompulirira ku platform yonna woyimiridde, abali mu maka gammwe, abali ku Facebook live ng'ojja okumpuliriza, njagala kugamba ekigambo kimu: noonya Katonda abeere omulamu. Munoonye ono atakyukakyuka. Ekyekiseera lwaki omalako ewiiki nga totuyigiddeko mu kusaba na kusiiba? Bannaye ekintu kino mukiraba, tuyinza okuba nga tukirowooza nnaku 32 ne kitambula emyezi emirala 3. Kiddira eri, tukisaba kireme kubeera bwe kityo. Naye Kenya baŋŋambye bakyongezaayo another 90 days. Amawanga gonna gali shaken, ga super power. America eri shaken, Bungereza bali shaken, Bufalansa, Germany gonna gayise mu kizibu kyekimu. Kyekigenda kubanga kikuyamba mukwano gwange bwe budde buno fe obw'okudda eri Mukama. Katonda atuyita nate okuddamu tukyuke tumutunuulire tukomewo gy'ali, kubanga bwe tuyingira mu kusaba ke kabonero tubeera nga tudda gy'ali. Agambe nti buli muntu n'atya, Bayibuli egamba nti buli muntu n'atya. Ebyamagero bingi n'obubonero ne bikolebwa nga abatume. Budde buno bwa coronavirus mugenda kubeeramu n'abatume, mugenda kubeeramu n'abantu okusumululwa, mugenda kubeeramu n'ebyamagero okukola nga abatume abaweereza ba Katonda abatuufu bakola ebyamagero, nga amagero ga Katonda gabeerawo okusumulwa, nga abantu bafuna Katonda, nga Katonda basinkana, Katonda abakolera, Katonda abakwatako. Bigenda kubaawo ebyo mu budde nga buno, mwe ebyamagero bingi ne bikolebwa mu mikono gy'abatume. Extraordinary miracles ne bikolebwa. Lwaki bikolebwa? Kubanga abantu bano baali bayingidde mu kunoonya Katonda, mu kusaba, mu kutambula ne Katonda nga bali n'eggulu. Kyekigenda okutufuula abantu eb'enjawulo mu kadde kano, kyekigenda okukukyusa, egenda okukyusa obulamu bwo, kyekigenda okuleeta essuubi. Katonda wagenda okuzizinkanira akomewo gy'oli, abeere ng'asobola okukolamu omulimu ogutali gwa bulijjo. Obudde nga buno budde bwa kunoonya Mukama. Obeera obadde osabira essaawa emubambi yongerako zibe 2, bw'abadde asabira essaawa 2 yongerako zibeere 3, bw'abadde yeebaka ekiro kyonna zuukukako ekiro obeere mu kusaba. Bw'obeera ng'otulo tukuli bubi, twalako ku nnaku eziwerako ng'onoonya Katonda. Twalako ku nnaku ez'okusiiba onoonye Katonda ono abeera omulamu. Katonda asobola okukyusa, Katonda asobola okukyusa obulamu bwo, asobola okuleeta eddembe mu bintu byo byonna, obeere ng'otambulako naye.
tubeere nga tusobola okudda gyali. Matayo 11 ayogera bw'ati, njagala tubikuleyo. Matayo essula 11 yangwako tutuukeyo tubeere nga tutuukayo ffenna. Matayo 11 njagala nsome olunyiri olwo olwa 28. Matayo 11 olunyiri olwa 28 na 29. Njagala kumuwulirize. Mukama waffe Yesu ayimuka ng'ayogera. Buli muntu nno wooli olwalira awuliza ebigambo bino. Ekigambo kino Mukama akikuwanga kikyo. Agamba mujje gye ndi mwe mwenna abakooye era abazitoowereddwa, nange n'abawummuza. Mujje gye ndi. Gwampuliriza olwaliro Kristo akweyitira, akugamba jangu gy'ali. Agamba mujje gye ndi, mujje gye ndi. Olwaliro Kristo yennyini yakweyitira, ayita agamba mujje gye ndi mwe mwenna abakooyi n'abazitoowereddwa. Tulaba nti obudde buno bwe budde bwe tusaanidde ku bannyabo ne bassebo okubaako bye tukooye, abalina embeera gye tukooye. Ekyandikwa kino oluusi tukiddiza abantu bakalokoka ne tukibakuba, naye Mukama waffe yali mu Bayudaaya bano, ffe ng'abaana ba Katonda. Bayudaaya lyali ggwanga eritambula ne Mukama. Aliyita agamba mujje gye ndi mwe mwenna abakooye. Okiraba? Alina kyakooye. Bannaye buno obudde bwewuunyisa, kubanga njagala kubategeeza ebintu ebisinga bitandise okulinnya. Ojja kwekanga nti buli kintu kye tukozesa mu Uganda wano kiva China. Ebibiriti China, amasowaani China, buli kintu kyonna kiva China. Ate Abachina betulakyakkiriza kuyingira wano. Kati gy'obalaba nti twetaaga ffe abakooyi tudde eri Katonda. Mukama waffe agamba bwe tubaako n'emigugu ebizitooweredde tudde eri Katonda. Tumaze ebbanga Katonda bw'azze ng'atuyamba n'atukola okimanyi nnekazi ya Kristo bwe tuvudde mu bintu bino bye tubadde tuvudde mu biwempe ne mu bintu ebirala tubadde tubonaabona, ate tubadde naffe tutandise okulegeza. Tetukyasobola kusuula nga tusaba, tubadde tetukyasobola kusuula prayer group nga zibeereraawo nga tewali kusaba kuno. Ebitundu ebimu nga waliwo okusuula ennanga keganga abantu baddirira. Bible studies twabeerangamu ne tunyiikirira, twalina abantu 2, 3, 4 nga buli kaseera tuzinyiikirira. Ezo zonna twali twazivaako. Naye Katonda agamba mujje gye ndi mwe mwenna abakooye era abazitoowereddwa, nange n'abawummuza. Mwetike ekikoligo kyange muyigire ku nze, kubanga ndi muteefu era omuwombeefu mu mutima, nammwe muliraba ekiwummulo eky'emyoyo gyammwe. Kubanga ekikoligo kyange si kizibu, n'omugugu wange muwangu. Obulamu buno bwa Kristo Katonda abusuubiza, akiyita kikoligo, bibaamu ebizibu, naye agambye kyangu era kiweevu. Awe njagala okuyitira mukwano gwange negaa nti weetaaga okuba nga onoonya Katonda okusobola okukyusa. Abasajja bano betwogeddeko bikola batume, Bayibuli egamba ne banyiikiriranga mu kusaba, ne basabanga. Wulira, ne banyiikiriranga mu kusaba, ne basabanga. Era olunyiriri olwa3 lugamba buli muntu n'atya. Ebyamagero bingi n'obubonero ne bikolebwanga abatume. Ebyamagero bingi nnyo n'obubonero ne bikolebwanga abatume nnyo. Bonna abakkiriza baali wamu, ne babanga bassa kimu mu byonna. Obudde buno obulimu ekiseera ekyokugezesebwanga kino, nze ndokosa emyaka 30 nga mugumu, mbadde sizoni ng'eno sigirabangako. Niwe twakuŋŋaananga ekkanisa n'okuyigganyiza okwaliwo nga tezite ekkanisa zibeerawo ne tukuŋŋaana mu saafisi zaffe abantu 4, 5, naye kati tutandika kino okukiraba ekijja bwe kiti, ate nga tekirumbye balokole bokka, kirumbye buli nzikiriza yonna. Okirabye? Kakati agambye nti bwetegereze nti
bonna abakkiriza baali wamu twetaaga mukadde nga kano okuba ne unity okussa ekimu. Kati wano wenjagala okugambira nti saavisi zaffe zino buli kaseera njagala obeeko n'obudde boga nti saavisi eno nja kugibaamu wekomiitinge obudde obwo busibeyo bubeere obudde bwobeera mu saavisi eyo ojeewe era oyogere ne Katonda mu budde obwo ng'ogenda kubeerawo. Ne bassa kimu, waaliwo unity mu kukaanya. Tujja kubaweerezanga ebintu ebimu bye tugenda okusaba, tugenda kutambula tutya, gwali eyo gy'oli tubeere nga tweyongera okutambula nga tunyweza Katonda, tunyweza eggulu, tutambula ne Katonda waffe. Agamba bonna abakkiriza baali wamu ne baba nga bassa kimu mu byonna. Wulira olwanamu 5 ebyobugagga byabwe n'ebintu bye baali nabo ne babitunda ne babagebera bonna nga buli muntu bwe yali yeetaaga. Waaliwo n'ekyama ekyokugaba. Okawulira akagamba ako baaliramu no spirit of generosity. Abiseera bisinga abantu babeera mu buzibu, babeerawo ekiseera ekyekyeya, ekiseera ekyokulekaana, ekiseera ekyekkerere, ekiseera ekyebizibu, wekanga abantu bakugamba nti tugenda olina okugaba tetukyasobola. Ekiseera kino kyolimu oluganda kya kiseera nakyo gwe mu kkanisa mwoli okugezesebwa. Okyasobola okuwa Mukama ekimu eky'ekkumi ng'oli wakaawo. Okyasobola okuwaayo ng'oli eyo gy'oli. Ekiseera kino kyakugezesebwa. Abamu obadde owa, abamu ojja okusaba n'ogamba olwaleero kaŋŋende Musuma anaalaba atya nga siri naye, siri kugyaki, anaalaba atya nga simwanye. Olwaleero ebyo birala ogenda kwekuŋŋaanira nga ggwe Mukama asobole okukusinkana, asobole okuwa omukisa. Aga ne baba nga banyiikiranga bulijjo n'omwoyo gumu mu yeekaalu nga bamenya emigaati mu nnyumba eka. Bakomawo nate okuba eka. Services bano baazikoleranga eka. Ako ke mbadde njagala ne bakomangawo service ne zibeera ewaka mu maka gaabwe. Kaakati okirabye lwaki ewaka wateekwa okubaawo service ne balyanga emmere n'essanyu n'omutima ogutalina bukuusa nga batenderezanga Katonda nga basiimibwanga abantu bonna. Mukama n'abongerangako bulijjo abaalokokanga. Akadde kana ka coronavirus kaakaseera Katonda wagenda okutwongererako abalokoka. Kiseera kya kkanisa kula nga tekuze na crusade naye ng'ekuze mpola mpola. Abantu beetaaga ekigambo mulokolo w'Oluganda, abantu beetaaga ekigambo wakati korona ng'atambula naye n'ekigambo kya Katonda kijja kutambula. So weetaaga okubanga abantu batambula ne Katonda. Bayibuli egamba Mukama n'abongerangako bulijjo abaalokokanga. Ababongera lwaki? Mukama n'abongerangako abaalokokanga kubanga baalinga wamu, bassa kimu. Kino kiseera si kyakubeera divided. Omubiri gwa Kristo kyawongera kwegatta ne tubeera wamu, ne tubeera nga tugulumiza Katonda waffe abeera omulamu, ne tuba nga tutambula naye, ne tuba nga tukola naye. Katonda ayongera okuba nga atuzzaamu amaanyi. Ebiseera eby'okuyiganyizibwa biba ebiseera nga bino kubanga kati tetulina persecution nti evuddewa naye kati tulina persecution ene eya korona. Akawuka kano mu Luganda tetumanyi nakoogera oba bakayita ani, COVID-19. Walaba tukagandawaza kati ka virus akawuka akakatambula ekigenda okukamalawo ekikulu kigenda kubeera kigambo kya Katonda ekigenda okuyingira mu bulamu bw'abaana b'abantu kibakyuse. N'olwekyo Bayibuli egamba nti ne wabaawo abeeyongerangako ne balokoka. Bannaye tudde maka gaffe tutendereze Katonda tusabe. Ate wabawo omuntu ng'ali bubi ng'osobola okumusabira. Kino ke kiseera ekyokusaba. Naye agambye mbu abaalinanga ebintu byabwe nabo ne batundanga. Bonna abakkiriza baali wamu, ebyobugagga byabwe n'ebintu bye baali nabyo ne babitunda ne bagabiranga bonna nga buli muntu bwe yali yeetaaga. Waliwo okusinkana ebyetaago kw'abantu needs. Mukadde nga kano big church tugenda kweyongera okugaba kubanga twetaaga okusinkana ebyetaago by'abantu. Abantu abatasobola kulya, batasobola kunywa. Njagala olowooze ku basomesa bonna olwaleero abali mu Uganda. Emitwalo emeka n'emeka, hundreds of thousands of teachers. Njagala obalowoozeeko olwaleero nga bali eyo gye bali bagenda kuyita batya mu nnaku zino 32.
lowooza ku bazadde be baddizaayo abaana ewaka bagenda kuyita batya mu kintu kino. Lowooza ku bantu abadde bakola mu butale bw'emibuulo ng'olwali tebakyasobola kubakkiriza kukuŋŋaana. Lowooza ku bantu abalinnya mu takisi nga balina okusooka okunaaba engalo. Ekyo kyali kibaddewa. Tolaba nti ennaku zino Mukama alina ekintu kyakola, alina n'ekintu kyabanja, era n'omulimu gw'ayagala okubeera mu ggwanga lyaffe Uganda. Kati n'olwekyo mu budde nga buno aba big church ate tugenda kuwaayo, kubanga ffe ekonome yaffe si ya ku nsi kuno. Mu budde nga buno tugenda ate kutunuya Katonda, Katonda abeeko n'ekintu kyakola, n'engeri gy'atuyamba, n'engeri gy'ayimiriramu n'abantu ba big church. So Mukama ekyagenda okukola, Mukama agenda kukukyusa, Mukama agenda kukola bulungi, Mukama agenda kukuwa eddembe, Mukama agenda kukuwa essuubi. N'olwekyo ekyo kye tulagako akaseera nga kano. Tugenda then ne batendereza obudde buno si bwakwekubagiza. Kati wali abakutedda kutama kati woza maama y'omuntu agenda kulya ki n'alagawa yenze baabe waabwe n'amanya mwatandise dde okwetuma abala weyitabira baabwe za nsanze zaabwe byannaku waabwe ngenda kuddawa zinsanze nze okukaaba zooba okuveeko bulokole okukaaba sooga okuveeko okwo tukweyambulako ne tutunuulira Mukama, ne tutunula Katonda abeera omulamu, ne twesiga Katonda yataggwawo. Ebyo tubivaako ne tubyeyambulako. Kitegeera obyeyambulako okukaaba kugjeeko. Okukaaba tekugenda kukuyamba. Ekigenda okuyamba mwana wa Katonda kwe kukyusa obulamu bwo, n'otambula ne Katonda wo, n'obeera ne Katonda wo, n'okkiriza eggulu, n'ogoberera eggulu, eggulu ne likuyamba, eggulu ne libeera naawe, eggulu ne likolera. Ekyo kigenda okuwa essuubi, n'otandika okunoonya eggulu. Naye bino ebyokugamba maama woowe, abaziga tekagenda kukola. So ne banoonya Katonda bano, ne banyiikiriranga akatono ke balina ne bakagaba. Mukama tagambangako mu kiseera ekyekyeya tubeera tetukyagaba. Mu biseera byekyeya ate tuteekeddwa okuba nga tugaba, nga tuyamba ku bantu abatalina, nga tugaba emmere ku bantu abatalina mmere, abatasobola kufuna kyakulya, abali ewala n'okulya, abeeraliikirire okuba n'ekyokulya, okubeera nga tubayamba, nga tulina engeri gye tugolola engalo yaffe n'omukono gwaffe, okuba nga tuyamba ku bantu abo, okuba nga tubaleetera emmere n'ebeerawo, ebyokulya ne bibeerawo, ebyokunywa ne bibeerawo, abantu baffe ne basobola okukyusibwa. Ebyo bye bintu bye twetaaga. Kati weetaaga okuba nga mu bulamu bwo waliwo okulya, okunywa, abantu baffe basobole okuba nga basobola okweyagala mu nsonga eyo. N'olwekyo ene kanisa eyasooka neegabiranga abali mu byetaago. Ogirabye yakuŋŋaananga mu maka neegabira mu bali mu byetaago nga bamenya emigaati mu nnyumba eka. Wateeka okubaawo okulya ekigambo kya Katonda mu maka. Ekyo tubeera okubanga abantu tubawa ekigambo bamenya emigaati awo. Kaseera kano si kakutunulira mulirwana ng'ali bubi n'otamuyamba n'ogamba ffenna tuli mu njala. Kaseera kano kubanga tweyamba, twebaza Mukama. Tubadde tuyita mu kiseera eky'enkuba ennyingi, amatooke gye gali, emmere gyeri, naye akaseera kano tuteeka okubanga eyo na tukyabiyingiramu nga bakola byonna n'omutima ogutalina bukuusa. Kino kye kiseera eky'okubanga tetukuusakuusa Katonda, ng'oli straight, oli kiriya, owooluganda bavubuka. Kyekiseera eky'obutaddayo kuusakuusa Katonda. Ekigere ekimu n'okisimba eri Kristo, ekirala n'okisimba eri Mukama waffe. Nasanga omuvubuka omu yalina enjigiriza eno nga simanyi enjigiriza zino zikkiriza nti bw'olokoka olokosa omulundi gumu, ne bw'oyonoona Yesu takyaddayo kukuggyako musango. Kati ono omuvubuka ye yalokoka omulundi gumu, kati nga addayo n'akola n'effujjo. Oba amugambangako ng'agamba nze ndi mulokole, nalokoka omulundi gumu, ng'addayo n'alimba n'avuma nga nalokoka, ng'akuba n'ebikonde. Yasanga abantu n'amugamba gwe nze nalokoka nja kuba oluyinkute, akuba n'ekikonde ate kusooke ne mu ggulu, kubanga Yesu bw'aba yandokola tekyali byakukyuka. Okiraba
enkola ekugamba nti lokoka osigale nga bw'oli si ya Kristo. Mukama waffe yagamba mujje nga bwe muli, naye tagambangako obumala okujja musigale nga bwe muli. So bw'omala okujja ate olina okukyuka, olina okukyuka. Mujje nga bwe muli, naye ate bw'omala okujja olina okukyuka. Ne bwekyusa obulamu ne bukyuka, ne bukyukira ddala. Kati ono bano Bayibuli egamba ne bakola ebintu n'essanyu n'omutima ogutalina bukuusa 47 nga batenderezanga Katonda. Mbadde mbaga nti obudde nga buno bwetaaga okubeeramu okutendereza Katonda mu buli kintu kyonna, mbu nga basiimibwanga abantu bonna, wabeewo okusiimibwa. Ebikola by'ekkanisa kino kiseera okubeera nga tusiimibwa era nga tambula ne Katonda. Obeere n'oluyimba ku mutima gwo, kubanga kambabuulire wano mu Africa okuyimba kyakulwanyisa, ate ne mu bulokozi okuyimba kyakulwanyisa, okubeera nga buli kaseera olina oluyimba. N'olwekyo bwemba mumaliriza okumpuliriza, njagala gwe wooli ewaka mubeere nga muba n'okusaba, wabeerewo okusaba ewaka n'okutendereza kuno, ne Mukama waffe ajja kubanga asobola okukuwa omukisa ogutayogereka. Njagala ompulirize bulungi nnyo, tugenda kubeera nga akaseera kano tusaba. Njagala kukusabira wonna wooli ne makaago Katonda asobola okukolera ekyamagero, asobola okukyusa, asobola okuwa eddembe, asobola okuwa essuubi. Wonna wooli wompulirira ekyakye wootudde wonna ng'ofunye omukisa okuwuliza ebigambo bino, njagala tusabe Katonda agenda kukukola bulungi, kubanga bwe tusaba waliwo ekibaawo, bwe tusaba waliwo ekyamagero ekitambula. Ndabye Katonda ng'ayamba era ng'asumulula. Njagala kusaba n'okusabira abaana b'abasumba mwena gye muli, nammwe njagala kubanga mbasabira akaseera kano, ba bikers ba pastors mwena gye muli, Katonda okubanga asobola okubakyusa. Katusabe. Katonda afuwa ekisa, Katonda w'amaanyi, Katonda w'entiisa, Katonda atagwawo, Katonda atajjulukuka, Katonda omuyiza wa buli kintu, twagala okukwebaza kubanga tutunudde ekkanisa eyasooka bye baakolanga. Naffe mu kaseera nga kano bye twagala okukola bye baakolanga nga bagenda mu maka, bakuŋŋadde mu maka, akaseera kanako kubanga tulina amakanisa gaffe ag'omu maka, wabeerewo okweyongerayongera n'okunyiikirira mu kigambo kyo. Tuwa omwoyo ogunyiikira, omutima ogunyiikira mu kigambo kyo, mu kuyigiriza kw'abatume. Abantu bano Mukama buli bigambo byonna ebyabayigirizibwa badde bayiga emyaka gino gyonna kabikomewo, bitandika okubajjira. Abasajja obawe ekigambo ekyokubuulira mu maka, abakyalo obawe ekigambo, abaana ewaka obawe ekigambo ekyokubuulira. Mukama wange banyiikiriranga mu kussa ekimu, kabeerewo fellowship, abeerewo okussa ekimu. Ekiseera nga kino abantu babeere nga bassa kimu naawe, abantu enkolagana yaabwe relationship yaabwe naawe Mukama yongera okuzimbibwa. Sekyo kyokka Mukama banyiikiriranga mu kumenya emigaati, kabeerewo okuyambagana ku byokulya Mukama. Abatalina abasitwagolinga kyekiseera kino Mukama abantu okuwa ku bannaabwe kamere abatalina. Mukama omwagalwa, twagala okukusaba nate Katonda atajjuluka, era ogolole engalo yo si kwabo bokka, naye osisinkane Mukama ekibiina kino kyonna ekya Big Church Family, obawo omwoyo w'okusaba, wabeerewo okusaba kutambule Katonda nge n'okutendereza, wabeerewo omutima ogukunoonya nga tewali bukuusa. Abantu bano basimibwe gy'oli. Let them be approved by you and in your presence. We pray, precious Lord, that your supernatural power, your supernatural touch, your supernatural anointing may rest upon them, and may you bless them exceedingly in the mighty name of Jesus. We pray, Father, that your strength and your power, amaanyi go n'ekisa kyo kitule ku bantu bano, obasinkane mu ngeri enjawulo. Mukama, tusabira buli kanisa ya Kristo olwaleero weeri ozinyweze abantu, yongera okubalaga. Tunagenda okuva mu kiseera kino ng'aliwo ennyonta, sindika ku ggwanga lyaffe ennyonta ey'ekigambo n'enjala y'ekigambo. Abantu babulubute bakunonye mu byawandiikibwa, yogera nabo, somesa abantu mu birooto, mu kwolesebwa. Abantu olwaliro babeera mu maka gaabwe, Yesu jangu nabo balaga amaanyi n'ekisa ky'okubeera mu maka. Ekkanisa yongera okukula. Nkwebaza Mukama kubanga 2020 mwaka mwogenda okukolera ebinene mu ggwanga lino, mwogenda okuleeta okudda obujja, mwogenda okusitula revival etabangawo mu ggwanga lino. Tukwebazizza Mukama
okuyita mu Kristo Yesu Mukama waffe. Njagala okusabira abo abanyigirizibwa, abalina endwadde, abalina ebibakutte, abalina endwadde ya buli kika. Kwata ewakuluma akaseera kano mu linnya la Yesu Kristo Mwana Katonda, mboggolera endwadde zonna eziri ku bulamu bwo mu linnya la Yesu. Nsumula omuliro, ndagira buli dayimoni, emyoyo egy'ekika egy'ensikirano, bonna abantu we bali ku maka gaabwe nga baanise emikono batte gugwo omuliro. Obulamu obusumulwa akaseera kano, ndagira buli ekyakwata, buli ekyakusiba, buli ekyakunyweza kisumulako ekitiibwa kya Katonda. Ndagira ebizimba okuta, ebikutte n'abaana okuta, diabetics okuta, amagumba amalema ngalagira okuyunga. Ndagira emitima egisibiddwa okuta mu linnya la Yesu Kristo Mwana Katonda. Buli kyasiba kyonna in the mighty name of Jesus kiragira ta. Ndagira essuubi okuyina mulamu w'abantu. Mukama ffe tetuli ku economy ya Uganda, naye we are under the economy of heaven. Akaseera kano Mukama ensinga ekaaba mu big church tewaabe kukaaba. Family yonna tebeka, the big church family tebe mu kukaaba. Nangira emmere, nangira ebyokulya, nangira ebyokunywa, nangira buli ekikozesebwa, nangira buli ekyetaagibwa okubeerawo mu linnya la Yesu Kristo Mwana Katonda. Nsumula ekitiibwa kya Katonda, nsumula ekisa kya Katonda okuyingira mu bulamu bw'abantu mu linnya la Yesu Kristo Mwana Katonda. Buli awuliriza vidiyo eno, buli awuliriza, buli andaba, n'oyo awulira obuwuliza eddoboozi, ndagira okuwonyezebwa. Mukama ne wabanga emaana eyagwanga buli kaseera, abaana bo ne balya nga bayita mu ddungu mu kiseera kino ekya coronavirus, ng'emirimu gyonna giyimiridde, ndagira emaana okugwa in the name of Jesus. Ndagira ebyokulya n'okunywa okubeerawo mitima gy'abantu, maka g'abantu. Entiisa tunaabeera nayo wala, tetulisembererenga naabanga wala n'entiisa. Mukama mutuukirivu tulime okunywezebwa, tukkiriza nti otusimba eggwanga lino lyonna. Mukama mu linnya la Yesu Kristo Mwana Katonda yafa n'azuukira. Kati buliriza gy'oli yonna, tumaze okusabira. Njagala okwate ekiweebwayo kyo, tugenda kuwa Mukama gy'oli teekateeka ebbasa y'ekimu eky'ekkumi. Tugenda kuwanga tuwa Katonda bbasa y'ekiweebwayo kyo w'oli. Beera ng'ogikuŋŋaanya ng'ogiteekamu, osobola okontakitinga abawanika baffe, okusobola oba ba family leaders bo, yonna gy'osobola okubasinkana. Obeera omaze okusaba mu maka go, osobola okusinkana ba family leaders. Tujja kubeera nga tukyasobola okuwa Mukama, kubanga ennyumba ya Mukama ejja kgenda mu maaso. Wano wenyimiridde nange mu studio okubatuusaako bino byonna, mu big church wano okutuusaako bino byonna. Buli kyolaba kikola kitwetagisa okuba nga tulina ensimbi ezikikola n'okusobola okutuukako. Kyenva nkusaba nkusabire obeere ng'ogenda kuwa Mukama ekyama ky'okuva mu kyeya kusiga. Bw'oli ensigo mu kyeya oba weeridde obulamu bwo, yegenda okukyusa, yegenda okufuula ow'eddembe, yegenda okusumulula, okusiga ebintu ebyenjawulo. Mu bino tujja kukulira abantu abamu sabbuuni. Waliyo abantu nga tebasobola yadde twogera ku sabbuuni yono gwe babagamba banaabe mu ngalo, naye nga mu budde buno tebasobola yadde omuti gwa sabbuuni. Abantu nga tebasobola yadde kasukaali. So tugenda kubeera nga big church nga tutuwalira abantu abamu sabbuuni ewaka maka gaabwe abatasobola kubeera nabo. Tugulayo box tugenda nga tugabagaba ekitole mukadde nga kano, abantu tugaba omuti, bitundu ebyenjawulo nga tuyamba mukadde nga kano. Community yaffe eno okuba nga tugikolako omulimu Katonda nga bwagituwadde. N'olwekyo tugenda kuba nga tukola ekyo okusobola okuyamba community yaffe n'okuyamba abantu baffe. Ekyo kyenkusaba wonna w'oli obeere ng'osobola okuyimirira okuyamba abantu ba Katonda. N'olwekyo yakusaba nkusabire. Mukama omwagalwa, nsabira abaana bo, wanika emikono gy'emigabi w'oli. Gaa nti ayi Mukama, panisa emikono gyange emigabi ng'akabonero akalaga nti ŋŋenda kubeera waggulu w'abo abadde benkanankana nange. Ŋŋenda kubeera waggulu mu ndya yange, mu nyambala yange, n'emirimu gyange ŋŋenda kubeera waggulu mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda. Ŋŋenda Mukama, teeka obugagga mu ngalo zange nange nsobole okuba omukisa. Era ogambe nti ayi Mukama, ne mu kiseera kino ekyekyeya pulojekiti zange zonna zenkola, ebizimbe byange byonna byenkola, buli kyenkwatako kigenda kgenda maaso mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda. Mbasabidde omukisa gwa family eno, gwa big church family, okubeera nammwe, gutambule nammwe, gubalabirire, gubakuume, tambule nagwo. Naawe yali toli member wa big church, nkusabidde omukisa gukuume. Mu kiseera kino ekya Easter season, abazadde tulina amasomo
getugenda okubanga tubawa abaana ffe gagenda okubanga basoma bagenda okuyitamu. So buli muzadde yenna tukusaba contacting a family leader wo alina amasomo gano, abaana baffe waka mu Sunday school ze bagenda okubanga bakola okutandika ne week ejja bagenda kuba basoma essomo loyalty. Bwe banaaba balimaze tugenda kuyita honoring important people, essomo eriddako Sunday eryeddako, ate era bagenda kuba basoma n'essomo lya salvation ng'olutusembera Easter. Bwe tunaamala mulimu na activities ezokukola, bwe banaamala bajja kukola Jesus will come again nga wiki eryegwa eweddeko nga Easter ewedde. Gano gonna amasomo tugenda kubeera nageeka abaana ffe ge bagenda okukola. Njagala kusaba big church tuli kanisa esomesa ekigambo tuyiga ekigambo, njagala yonna gy'oli obeere ng'osobola contacting a leader wo mu family mwoli mu buli group mwoli contacting a leader wo mukubira essimu bajja kutuusako amasomo gano. Ebintu bino bye muwa ebimu eby'ekkumi n'ebiweebwayo bituyamba okufotokopinga amasomo gano. Era abakulu b'abaana mu buli family tujja kuba twogera nammwe yonna gye tuli, abazadde tugenda kubasomesa engeri enjawulo abaana bamwe engeri gye bagenda okukolamu amasomo gano. Abakulu ba family bagenda kubanga boogera nammwe basharinga nammwe ku WhatsApp group yaffe okubanga bakunyonyola. Oba tomanyi ngeri ya kusomesaamu mwana wo waka kumuyamba, contacting a family leader wo ajja kuyambako ku masomo gano. Njagala kubasaba tuteme kwerabira. Omuntu yenna gw'oyinza okuba nga oli wala oyagala kuweereza ekimu eky'ekkumi, oyagala kukisindika. Tulina bannaffe abali mu mawanga ag'enjawulo, abali mu mawanga abagenda okukola, abali ku byeyo gy'oli nga naye Katonda akyakugabira, abali mu America, abali mu nsi ez'enjawulo. Osobola okusindika sente namwe abali ku Uganda. Mobile number yaffe eri +256 772 95 25 31 772 95 25 31. Goli wonna sindika mobile money wonna wogisindika teekamu erinnya teekamu nti tithe teekamu bwe kiba kibooba kyakuzimba, Katonda ajja kubanga akukolera. Tulina n'ebifo bye tugula. Njagala kusaba obeere ng'oyongera okuyimirira aba big church mwenna buli gy'oli, families ezibadde nga zitambulira mu saako eno ey'okuba nga twongera okugaziwa n'okukola beteekeddwa okukola. Mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda mbasaba tubeere nga tuyimirira wamu ne Katonda waffe awobe omukisa. Jukira abeeyama naawe abadde teeyama osobola okuba ng'oyingira ku ttiimu eno aba big church family mwe mukimanyi kiki tuyitamu. Katonda okubanga asobola okutuyamba twongera okwegaziya wano nawali, and God will bless us. Mbasabidde omukisa. Mukama abakulembere mubeere bulungi. Bye bye.